Twabadde nnyo nga tukyali mu kyalo ye Masaka. Simanyi na mboozi gye yavanga. Omwana n'abanyumiza twabadde ku ssomero omwana n'aleeta akagalo. Kofe yakajeewa. Kabadde mu ggolu. Eggolu baasomoludde emmere naye nga naye ali ku lukambo tewali mwana yaleeta akagalo kusomera mazima gennyini. Naye nga ssebo bakanyumya. Kale n'omusa nti bali abantu owabo bali abantu. Ewe kiboozibozi ne kitandika ekyabasezi. Ne bagamba nti abasezi bayimirira ku ntaana ne bayita omulambo. N'agugamba ngoberera n'atambula nga gwo guvaako mabega. Emboozi neekwata wansi ne n'owulira ng'otidde. Akati nno gye munyumiza emboozi ate si gye musula. Ssaawa ne ziwera 2-3 mukyali mu mboozi mu kyalo. Kale bannaye musule bulungi mwerabaye. Osimbula ebigere 2 n'olengera ekisanja nga kikola kiti. Ekisanja kyabonoka nti andidde alina ku gate set obudde bona ajja kunkwata. Ekiboozibozi ekitalina makulu. N'olira ng'otidde abasezi. So kyova olaba weegendereze nnyo. Biboozibozi ki byobeeramu. Omwaka tegusala lwa kintu kirala. Omwaka gusala lwa kiboozibozi.